Esonga za Entebbe International Airport tezinagwa. Esonga tezinagwa ila China nayo evudeyo ebiyingiddemu. Oluvannyuma lwa mauli okutandika okutambula nga galaga nti China emaze okweddiza ekisaawe kya Entebbe International Airport. Bana Uganda bavudde ne bateeka government kuninga ne bateeka government ku pressure eveyo enyonyole. Wabula oluvannyuma lwa bana Uganda okuvaayo ne bateeka government ku pressure ey'amaanyi. Egwanga erya China bavudde ne bawakanya ebyo ebyogerwa bana Uganda nga bilaga nti bamaze okweddiza ekisaawe kyaffe ekya Entebbe International Airport. Oluvannyuma lw'eggwanga erya Uganda okulemererwa okusasula ssente China ze yabawola. Era ebigambo ebiri ku ground biraga nti Uganda eremereddwa okusasula ssente yesonga lwaki China ekisaawo ekitute. Naye China evudde negamba nti ebyonna ebyogerwa bya bulimba era bagamba nti tebasobola kukola ekyo oba tebasobola kukola sobi eyo. China nga bayita mu spokesperson waabwe owa embassy yaabwe mu Uganda, spokesperson owa embassy ya China mu Uganda yavuddeyo na clearinga nga kakasa nti ekisaawe tebanaba kukyeddiza era bagamba nti tebasobola kukyeddiza. China egamba nti yowe eri okulaba nti bayamba amawanga nga Uganda agakyakula basobola okulaba nti amawanga ago gagenda mu maaso era yesonga lwaki baba wa Neziloni basobola okulaba nti ba developinga sectors ezenjawulo era bagamba nti tebasobola kukola ekyo nti olw'okuba Uganda eremereddwa okusasula ssente zaabwe mu budde then bawambe ekisaawe oba beddize ekisaawe. Era bagamba nti mawanga mangi mu Africa ge babanja ssente nyingi era tebasobola kukola sobi eyo. Wabula bwe bali okulaba nti Africa amawanga gasinga mu Africa gakulakulana oba gagenda mu maaso bo bagamba nti enkolagana yaabwe n'eggwanga erya Uganda weri nungi ddala era bakyagenda mu maaso okulaba nti Uganda okulaba nti batuyamba tusobole okulaba nti tutwala eggwanga lyaffe mu maaso. So bagamba nti ebyogerwa bana Uganda nga beraga nti ekisaawe bamaze okukyeddiza bya bulimba. Era bagamba nti enkolagana weri nungi nnyo wakati wa President Museveni ne President wa China. Bagamba nti enkolagana weri era bana Uganda temubera ku pressure. Bagamba nti kisaawe kyaffe kikyaliwo Entebbe International Airport ekyali mu mikono gya government yaffe. Era China egamba nti ebyonna ebyogerwa ku ground bya bulimba bagezaako kubuzaabuza bana Uganda. Wabula abantu si bamativu batadde government kuninga batadde government ku pressure ya amaanyi baagala eveyo enyonyole. Bwe muba mwewola ssente ku ggwanga erya China accountability eriwa zaakola ki? So yesonga lwaki bana Uganda bagamba nti government erina okuvaayo mu bwangu bayogere kituufu oba ddala ekisaawe baakitwala oba tebanakitwala. Bana Uganda bagamba nti government eze yeewola ssente ku mawanga ag'enjawulo naye ate ne beebuuza kibazikozesa nga tebaziraba. Beewola ssente ne bazikolamu ebintu ebitagasa ggwanga. Naye ate omuntu wa bulijjo mu Uganda yazisasula kuba emiwendo gy'ebintu gibeera waggulu. Emisolo ne girinnya olw'ensonga nti baagala kusasula mabanja. Naye ate bannayuganda ne beebuuza ssente mwazeewola mwaziteekawa zaakola kifo nga tetuziraba ku ground nti zaakola kino zaakola oluguudo zaazimba kino. Era ensonga lwaki bannayuganda beemulugunya ku nsonga eyo ey'okulaba nti Uganda essaawa zino ensonga eriwo etambula eraga nti ekisaawe eggwanga erya China bamaze okukyeddiza kuba babanja Uganda ssente nyingi. So embeera ye sofa bwetyo wekyali naffe the buzz UG tukyaliwo era tugenda kuba tukuupdatinga ku nsonga zonna ezikuwatagana ku kisaawe kya Entebbe Airport. Era gwe ky'olina okukola tovaako ku mukutu the buzz UG. Gwe atanaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna wano ku mukutu the buzz UG. Gwe alina opinion yo genda mu comment section okomentinge ku nsonga. Tumanya nti fenna tutambulira ku pace yemu wano ku the buzz UG. Fewe tuli tubao 24/7 timu ya fe ya amaanyi story wejira wetujikolera nosobola kubera updated ku bulikimu ekigenda maaso the buzz UG tovaako.